The Final Channel. Be in the know. But the Final Channel, Mkambachi, Kansubire muri bulungi. Zamanya gange nze Rukia. Banangeza neo. Thank you very much. Babale nyo tuwanga maulide. Tunyumirwa. Zembera yeyo. Nganyumirwa na ye. Bambi. Guys, subscribe, comment, share. It is the Final Channel, Be in the Know. Onako rwalero story je tusose nayo ya mwana muwala Rema. Yatadeyo posti na agamba asaba Katonda. Akubera du. Omundu yenna eyakola fake account eyabawe Dr. Sebunya. Eyo si enjogera ya Rema, era ndowooza abamanyi Rema. Sisubira nti empisa ze zinza okutuuka ku ssaala eyo. Ndowooza aba Rema holiki mukimanyi ekyo. Rema si musirise, manya abantu abasirise kizibu okumanya oba musanyufu oba alina ekiso oba talina. Rema musirise. Ne watuukira ogenda ku account ye n'akola posting eno mu butuufu. Oyinza okugamba yaguminkiriza paka we yatuuse nga takyasobola kuguminkiriza. Ebigambo bino nno bikulu. Nsaba Katonda akubeera ddu omuntu ono yenna eyakoze Facebook account eri fake ng'akozesa amanya ga bba wange Dr. Sebunya. Munjogere nyangu akwagaliza kufa. Wanai. Mukyala Rema, mukyala Dimpo, mukyala Sebunya. Mukyala love love bad love sing bad love chi ba ejo je chiri mu luzungu love sing bad simanyo osobola okungamba kubanga kyengeza ko kugamba nti omukyala akyasinzo omukuba kyala bakyasinzo okuyimba enyimba z'omukwano erezi jude kisa tewandi musobide kuvamu bakabuntu na yensongeri chi ensonga yavudde wano Dr. Sebunya yavayo danagamba abantu bonna ntaina Facebook account obata ina social media platform yo nakwali. Naye okuvaye baateekayo ebifaananyi by'okwanjula. Dr. Sebunya azze akolebwa fake Facebook accounts ez'enjawulo nga ziraga mbu yazi running. Paka yeke nyini weyavaayo n'agamba, sirina account yonna gye nkola ki gye managinga ku social media. Endabwe yavudde wano ku kifaananyi kya Bobi Wine. Ekifaananyi kya Bobi Wine nga bakitadde mu njaga ne bakikuba ekifaananyi ne bagamba choose wisely kuba abaana baffe ne future generation. Ono wanaba president enjaga bajja kuba bajinywa kyere kati gowe nali ku social media omanye ekyo kye kitegeeza noza Rema kwe kujjayo naye enjala n'agamba mukama Katonda kino nga kisuse kuba people power people power erina social media ame yo ekuwera ddala levo nga we kisaana teyinza kusaasira kati Rema alina okuba yasensize n'agamba kati n'omuliro guno ogubadde gwokya abantu bali bonna abalala bafulu figa bashibaga kato basajja mivule baani abo omuliro kugenda kukyuka gudde ku famire ye mukazi watu kwe kuteeka yo post eyo n'agamba Katonda nyamba okubeera ddu omuntu ono yenna eyakoza account eno okuvumisa famire yange. Mwana mulenzi ono oba mwana muwala tetumanya arwaninga Facebook account eno ezeeteeka yo obubaka obw'enjawulo obukoona. Dr. Jose Chameleon we yanyumibwa kadi ya NUP. Mwama nye chariwo, Kamilio na kaya na Bobi Wine chichi. Sebo omukule rana ateka yo. So my fellow doctor, Dr. Jose Chameleon ni. Bamu miekadi lwa kubamu sawo. Choose wisely. Ngageza ako okudragi nga familia ya mwana mwala Rema mu politics. Atenga Rema, politics ona abadamwe waze. Abadamwe walidedala. Akola bimunyumira. Akola birumaba yaye. Be ya galanga abantu. Rema ebavayo ni bateka yo ebifanani. Ngabayo kubiza ebifaananyi ngabavudde mu studio mu saluni ya Mati Baba akavira akanyuma mwana mulenzi ono ba mwana muwala ono era yafuna ya akadde akateekayo zuwena n'agamba basiramu bananga abooluganda bulijjo mbadde mbeegomba naye ngakaviri wakite musasula musajja n'ateekayo zuwena kino nno kibadde kiteeka Rema directly mu lutalo ne Bebekulu because mukimanyi Bebekulu y'omu kuba akuza Rema musical at least kale. Life ya Rema yonna after school okudda mu music erinnyo ne Bebekulu kati ekyo nakyo kyali kigulawo olutalo directly ne family ya Bebekulu kyokka atejjukira Rema ono era waaliwo ko olutalo oluvannyuma lw'obutatwala kadi
wabebe kuru waka na mugamba ajimutere ku radio Simba abajisanga ebukoto taina kagenda chiwatule echo bebe kuru yeke nyini acheyogera na gamba kumanyira kati posting eno einzo okulowoze sa bebe kuru nti Rema oba dokita Sebunya bebaji koze Rema video na gamba eyo fake Facebook account Facebook account eno eyongerero kuteka familia ya Rema mulutalo bebe kuru yakola birthday je yaita Arsenal Oba Arsenal stick birthday bichi bonaona familia nge yamba deja ze za Arsenal kati ero mukuru omukuru ono oba mukazi oba musajja nateka ye kifananye ekyo nagamba bebe kuru ro amukube enkokola mu state house kati ayambala bintu bya people power chikula gatacha ayagalira dala kala yero era chiteko olutalo directly mu familia ya bebe kuru ne Rema atenga jukira bebe kuru ye yakuza Rema Chibaji wenjogero kukuza abayaya abamu ebiruma abayaya bayizolowozo kuzo kulala ngamba nurturing someone okufuka kyali oba mentoring someone okitegera siku lyo kukuza kwa moko kwe mukulize iyo eyo ku chano chano olala siku final chano wote bakuza abantu style eyo baba kuiza dala bulungi waliwo neno posti eranga mbu dokita Sebunya avuma Kenzo tamanyi ruzungu omwana ya mchalira muwa sweet mfocho okulugamba anti ne banga deni riyebade sikula bilira mugamba Bobby Wine mukadde osenyuke mviri nawe kwegamba bintu binji nyo ndoza Rema wano na gamba kanve yonjokere mu lwatu katika nkutere yoko posti omukulu ono zazakola ngabwoso mamu ombulire Rema kutuko okumwagaliza okufa kubase boli akwagaliza laddu Alisiko wa kuagalize komera oyinzo kuvayo. Ne Rema wanyigira. Sina wangako mukazi wa dimpo nganyizi. Rema wanyigira mubudimpo bobo nobulungi. Na gamba wanaye nyize nyo lero. Mukama Katonda. Lero we mangendo kusala. Esala jensa wa nyamba onkubire raddu. Mwana mulenzi oba mwana muwala. Yakola fake Facebook account. Mmanyaga bawange. Oyo na yafe ense muone chikula gandrema yati de church inzo okudda konkugambye kasito postinga ku Bobby Wine obolu zadde ndowoza kati eno post we yatuse Rema na ategera ndino kati yesawa aveyo angange obayogere amazima kuchidala ekigenda maso kwa account yenu gwenjagala ndowoza yo simanyo waliyo omuntu yenna ku Facebook kuno Ataina fake Facebook account manyage. Buli muntu sita woteka mboti okunonya Rema. Bajawa Rema anga bitano. Woteka mdokita Jose Kamilioni. Bajanga lukumi. Banai. Wachi Facebook kutega mantino elinyari muli edibari bayo. Hii. Nga YouTube wezi kola chizibu. Kuteka mu YouTube channel noleta manya asatu. Chizibu nyo. Facebook kuteinza kujawe no option yeyo. Nti omuntu wabata deyo Rema. Abera Rema yoyeka. Wabata deyo Zanero, abera Zanero yoye. Kanesebo, oinzo kuteka mu Zanero. Ni wabera yu wa Zanero, abenja ulo. Aba zenga, aba inza, aba mbaga, ambaba kinga Facebook account si. Okola cho kubiramu abantu mu msindi kile kunobu yambi. To sindi kila mtu ye ndabu yambi. Obachi intunga to ulide. Dala wano ku Final Channel. Bulichemba na kola. Straight on the Final Channel YouTube. Kuolino kuchija. Wekugamba genda ku Facebook oja chisangayo. Eroji manyi. Obo jimanyi na hii mara kuchogira kwa wano kuda Final Channel. Kati posti zezino, kanziteke yo zibenga zita ambula. Gwompopi niyo niyo, dala Rema yabade mutufu okunyiga, oba yandigambye. Kalo kwagalizo muntu okufa, kubera muntu ye yajikola sichi solo. Gwochirabo otia, gwenawe yesara josaba, oba yaiseo. Kankweka video kano. Hi, avalonji wa the Final Channel, mugamba chi, mugamba mutia. Samanya gangi wa mtarukia. Viride wane masindi. Wanangi the Final Channel. Tukwa gala inyo bambi. Zanero. Tukwa gala inyo bambi. People. Subscribe, comment, share. Bambi. Msaji ya gala award. So, tell your friends. All people you know. Your friends, your bees, your OGs. Wanangi. Tusubscribe inge. Tuwage the Final Channel. Kwawe na inaka video, ngo ya galo kampeleza ano kuda Final Channel, it is very simple. Ogena ku Facebook, kuda Final Channel, no kebeda about
no ogenda ku namba yesimu eri 0705880 7 ebidio zijao ku Facebook nompereza. Ziramo kujukiza anti mu December tugenda kola charity campaign je tuita Happy Faces Give a Smile Project. Nga tukolera wansi wa NGO je bayita Kawechpa. Neyenge no project egenda kube yamba okuwa abantu ale Christmas. Oba kale Christmas mu December nga tuyozayo zo kuita mwaka guno ogwa 2020. Era nga tusaba ne banaffe bonna tubenga tusobola okuba kulisa omwaka guno. Muzibwe nnyo. Era tusaba Katonda nafa tuyambe tukuyitemu tusobola okukola ekintu nga kino. Ate ne banaffe babeewo abo bonna abalina smile gobango ina happy face yamba okola omuntu omulala naye okufuna ko smile. Kyengezaako kugamba Happy Faces Give a Smile Project. If you have a happy face it means life is good. Gezaako kuyamba you create a smile in the neighborhood. It is the final channel being the no. Zanero, I'm out. Final channel.